eno maike yazigidite shaka nebo gisonga ko mama osima maiko ogimanyi iyo koyogerera kati gweno maike tugikusonge ko gwe nakachi osima nsobola sima kwa kwe nkolera ekikumi ekirabira kuza ekibayimbisa ennyimba z'obuwemu kiri ekintu bano mujje muyite bakakumirizi muyite bamatiya lwima muyite sebatta wa generation yammwe twakuba musajja mukulu naye muyite bali basebadduka ekiwemuza abayimbi ba Uganda nekibawemuza ekyoyoyo ekindese wano kyoyoyo yani yayimbe kyoyoyo nina Rose kyoyoyo kati mwe ekibayimbisa ebyobuwemu kiri kimu. I was telling my children nti mwe you don't know abayimbi edda bayimbanga nyimba za makulu era in fact I think the remaining musician ye Nandujja abantu bayimbiranga mu masabo ow'amayembe ga Kifaalo yetabeera n'abayimbi bambuuko n'akankaje essabo lyonna yetagabaddaga kati abeera n'abayimbi yawaaki wa Lubaale olw'ennyimba ez'abalongo nalongo yeeyisa yaako eyo nalongo bamusangawa nkokowe eso kati wabaawo eziyita Lubaale tewabaawo eziyita si buli omulaba ku mukolo abayimbira Museveni abo abakazi abakulu abeggona abayina eggono tukiyita ggono eggono nti you hear omuntu bw'aba ayimba it penetrates into your body kyetuyita eggono kati Nandujja wano yayina eggono ate yayimba nziba bbiri noyo Zibabbiri yagamba mbu omusajja gwensinga okwagala batusibire mu luumu emu akulageko muyenzi siye gundi siye namirimu yona abeera ku NBS oyo senga Nantume anti senga Nantume yagamba mbu batusibire mu luumu emu oyagala kufa entobazi zitotoba entobazi ate era Nantume olwakatabo omuntu yakawandika mu Nazarene nga bagayita the wetlands nga kawemula yakola sente zaddanga mu kuwavuwala yawandika the wetlands mu Netherland n'abazungu nabo babyagala kakati nkugamba ti abayimbi ekyabatwala mu buwemu mwali badde mubuuza ba Dani Mugula ne Sebadduka Amini bwe yawamba ogote mu 7 yateeka bw'ekirabo eky'omuntu asinze okuvuma ogote n'omuyimbi anayimba oluyimba olusinga okuvuma ogote amusasula oba yali Sebadduka ukiwangula yagamba bannayuganda mwenna mwebaza omutonzi nga musabira Amini abeere ku nsi kubanga ly'eddoboozi lya Mukama eryabagolera obote n'agwa wansi Abanyarwanda n'Abarundi baagobwanga naye ebyo Idi Amin yabijje mu nsi Abanyarwanda n'Abarundi baagobwanga naye Idi Amin yabijje mu nsi okumanya Idi Amin atulokodde omuntu okumusiba nga tawozeza yabigaana kumanya Idi Amin atulokodde omuntu okumusiba nga tawozeza yabigaana kanatandika okuvuma obote kalaba akaswadde nnyo nga kabuuka kwekwegalira Kinyata akasuzenga Kinyata yakagamba kimunvira mu nsi sina agalumbibwa Amini igendera eri bwekalaba akaswadde nnyo nga kabuuka kwekwegalira Nyerere akasuzenga ennaku wayita 5 nga bateesa temererere manga embwazo tosuula yafulano n'engoye zonna ayozanga naye onfunire wembuda amataakobolire Nyerere ennaku yange sikyalina nagye ŋŋenda nfudde mu nsi omuli oyo Sebadduka ennaku wayita 5 nga bateesa sikyalina nagye ŋŋenda nfudde mu nsi efulano n'engoye zonna ayozanga naye onfunire wembuda mataata wange emmere n'ewanga Amini obote akomawo Sebadduka yayingira ettaka empuku Dani Mugula yavumanga tamanyi tagenda kudda Dani Mugula mu 7 n'ayimba oluyimba bannange enkomerero eri kumpi amazima alibeera bweru alidduka misinde muligamba ensozi nti zibamire abanga okulimba kibi
n'agamba bwe wali obatizibwa owagamba neganye sitaani n'emitego gye n'akola ng'ebyo Katonda bye yalagira bwe wafuluma ebweru n'okola bibyo abanga okulimba kibi avuma Obote tiyagenda ebaamunaanika n'akolagana ne Buganda bugenda okukeera ku makya n'akola ki bannange enkomerero eri kumpi n'abikyusa baanoonya Daani wano kumuyisa mu ttaka Daani bamuyisa mu ttaka nayongerako Era- taliiwo ate olulala kakati Daani yayimba oluyimba olulala nti leka Daani nange nenkudaala okuyimba kwange kuno baali banzizaayo kati yadda mu ntongo yadda mu ntongo bali kyebamukola mu 69 Ssekabaka Muteesa n'akisa omukono bw'akisa omukono nebaga nti akisiza omukono abaganda okufa kabaka akisa mukono tafa ekyoto tekizikira omulengera n'omumbejja baseerera ne bwati bali nkuba era muga gutusinze nnyo gutusingidde nze kitange yafa kubasinga nyamayi medical doctor nze bwasingirawa akasajja kajja ne kayimba 69 Ssekabaka Muteesa bw'akisa omukono Beni Kiwanuka n'agenda ewa Obote n'amugamba nti njagala nkomyewo enjoli ya Ssekabaka Muteesa nangu egikomyewo Beni Kiwanuka ye yali alowooza nti enjoli ya Ssekabaka Muteesa bw'ekomawo egenda kuvaako obujakalalo mu Buganda Obote bamuggyeko kakati ate Obote ye nga ekyayagala abantu bajjeyo omwoyo kuba baali basibye ebirevu gwebirevu wabirabako kyewungula ayina ekirevu kyamirambuga kyewungula ye yadduka ye Muteesa kyayirambuka kyewungula ne basibaagalevu bino ebyokubika Museveni byebyo bwebimu bakuva dda babikola kati akasajja bwe kati abakabaka eka ne bagamba nti Beni Kiwanuka akolaganya n'Obote baleete enjole ya Ssekabaka Muteesa manyi enjole eba ya kabaka oba ya Ssubi ifiwe Muganda omulambo gwa kabaka baguyita njole yes njole Essubi njole n'enjole ya kabaka njole kubanga obiraba byebimu enjole y'Essubi kati kasajja ne kajja kayimba mbuka ku byensaasi zaako zogedde gyali Naluwema laba entege bwe zoogera zogedde gyali Naluwema Muteesa gyali awema Obote bakanoonya olunoonyo kazogedde naye nga weewuunye kyamera mbuga okibulira nti ekirevu kyamera mbuga si ku mutwe kyamera mbuga kyewungula ayina ekirevu kyamera mbuga Muteesa yeewungula ayinaki kati ameze ekirevu akuze naye akomawo kati akasajja kagenda kayimba era Beni Kiwanuka yawandikira Vatican ebbaluwa njirina ng'abagamba nti bannange Obote atuuse ku climax paapa talinnya mu Uganda walinyiramu muba muwaga Obote Vatican nsi erina gundi erina intelligence baali bamaze okutegeera abe Vatican Amini agenda kuwamba gavumenti afuula ensi ey'abasiramu kyova olaba paapa yajja n'akiziza ettaka lya Uganda n'alikogonaizinga n'ennamugongo n'abajulizi monument. This is a monument. It's a Christian country. Fahad yajja wano mu 1975 King Fahad wa Saudi Arabia ng'akyala Kardinali Nsubuga yagamba nti bannanga abaana bonna ab'amasomero g'Abakatoliki muveeyo mwaniriza omugenyi okuva Entebbe okutuuka e Najjanankumbi ng'amasomero g'Abakatoliki gambadde sapule. Fahad n'abuuza Amin naye no ddala ensi y'abasiraamu ako kalaadi oba sapule kale tegeere Kiwanuka. These people bana baliwo kati abasomeri basimugere bani just use this. Naye Kardinali Nsubuga yabagamba abaana bonna ab'amasomero g'Abakatoliki muveeyo mukoleki. Era Gaddafi bwe yejja wano yavuma Obukatoliki nagali Christianity gundi bakafiiri. Kardinali Nsubuga yamugamba nti ne Simon eyeetikkirako Yesu omusaalaba gwe was a black akalira Jesus ennaku nnya zaamusangawo Misiri. It tells you how strong
Africans asungule ene Catholicism. Kakati akakasajja mukategedde akayimba mu myaka je kinana baleta ziri baligidde baligidde namulaba omuntu ebate twanyumye balulirako bannange empologome kaaba bannange empologome kuga alija nganga alibeera webweru ate erudda ali eyitira mpite ebigera aligenda kyennyuma nga talaba ebigera alisuula mu nyanga eriyo omusajja emmekete atafeenya baba agawalagana mu nkola batutudde yali ayimba bayeekera agawalagana mu ki mu nkola yaje muwanga yamunoonya olunoonya muwanga yamunoonya nadduka baligidde ayimba Museveni bannange eriyo omusajja emmekete atafeenya ayimba ku Museveni bannange empologome ekuga bannange empologome ekaaba omanya abaganda tulina ebintu bibiri okukuga n'okukaaba byanjawulo okuboggola n'okukuga embwa embwa ng'esera ewaka eyimiriza amagulu abiri eba ekuga naye beyina okuyiba nga eyimiriza amagulu ameka nga gali mu bbanga eyo yekuga kino kipusa ekibeera ewaka nze wange kikaaba buli lunaku kinoonya nsajja baali bakitya nembaga nti nedda era embwa zisinga kugira nnyo kukola ebintu ebyo ku ssaawa wakati w'omwenda ne 11 na empewo eba y'amaanyi nnyo nazo zinoonya bbugumu bwe bizireekaana ebbugumu likolaki atulaba obubizi bwebaka bwebuti ng'abasibe ebbugumu liva mu ono nelidda mu ono n'abasibe bwe bebaka hiiti kakati baligidde namulabako mundeeba bamunoonya kakati abayimbi ne bategeera tulina kuwemula buwemuzi jiya liva ani agiina ali mu loola avuga jiya liva y'abakyali ani agiina ebyabufuzi babivaamu bwe bawulira ebyagwa ku bali bagamba leka era kamiliyoni oyo tubonga naawe ne wajjawo omulala atabonga bayingira ttaka tubonga naawe okumanya mmwe temumanyi bintu mumanyi guno omuti guno and this is how African gund theology survives waliwo wano oluguudo lwa Hoima lwawo wano wali omuti ogwina ettabi eriri mu luguudo n'abasekanso bategusala bagana nti n'abasingasinga bagusala ne gulemerawo mwalimu nabye nga bagusala ogwo omuti tabi lyamera bumezi nerijja mu luguudo bweri naye wali olabye omusala wa sekanso tebasobola bagutya n'abakyalina bagutya ogusala batemye emiti gyonna egiyita masanyalaze ogwo gwagaana. This is why Africans believe in witchcraft nti n'abayi kakate gamba kalidinaali wa Uganda oba ogambe ow'ennamirembe bakwate omusumeni bagusale nabo batyayo olunaku lumu kalinaali wamala ng'agenda mu bizinga eyo muleke Victoria kizinga ekiriku abasajja bajaluwo nga bamugaa tuzimba ekereziya kalinaali bwe yali atona n'abaga nti mbatonodde amabaati 100 esajja nelimira nelimubuuza amusini hata 5 kalinaali naga nti 1 2 3 4 5 yabatonedde amabaati ameka 5 iron sheets nebimuteera endiga mu lyato endiga esala ennyanja kakati omu ku bantu be n'amugaa nti why kalinaali it happened wamala waali mu mubuuzi kakati nebidira endiga nebimukimutonera bwebimutonera endiga yali atambudde n'omuvubuka mwanyina wa Namboozi mugende mu munoonyi bagenze ku kizinga mu lyato sajja nebimutonera endiga Saabakristu n'amugaa nti endiga tesala nnyanja kati yagenda yeeti ndowooza erabika yava Kenya mukwaliko bajaluwo kanaali n'asirika
baba yingira ennyanja bwe bati ekiddo ne kitemba ennyanja sapule ne zikuuluba abasise ne bakuuluba kozi kalinaali asirise bwati teyanyaga ne basaba sapule ne basaba sapule ne basaba yasaba ng'asirise nga yaba mweri endika mweri eriwali kati ennyanja nekwata kalenge endiga ne bagijjamu nebagisuula kalinaali yakiriza ne bakasuka ate ye tebamubuulira endiga bagisuula bwe bamala ogisuula ennyanja neeta naye bwe yatuuka ku lukoto teyabuuza nti endiga yange kulaga nti yaweddemu enzikiriza oba agoberedde ebyebasita yaguma is a brave man sinza abalagizi Cardinal Wamala will be a saint. I'm telling you, Cardinal Wamala will be a saint. She was challenged. Ababaga amanti endiga temugiteekamu obwakadinali bwe baali fizike yaga mugiteekemu. She was ready for death. Abo batono nnyo ate newe byatabuka tekiniko ye yasirika oba mukisuula oba mugireka ate na bwe yatuuka ku lukalu teyagibuuza teyabuuza ndiga gyebulidde ye yasirika Wamala will be a saint. They are Catholic priests. Nze mu Catholic namu bemanya. These one are saints. They are tested never guys. But bakompromising biri ekyabinyiza kalidinali kubiwa mabati ameka atano byamubuuza amusini is it 50 or 5 kalidinali abala 1 2 3 4 5 nebigamba kati musasulu mukodowo ye yabatulira amabati atano bagati amusini ata 5 nti amusini naye omuvubuka gyali mwenyina wa Nambozi yali atambudde ne kalinaali mwenyina wa Nambozi mugere mu dressing ajja bagulira story tiba gabamyukira mu nnyanja ng'ekiddo kikutte ennyanja bayinamu endiga alemezaamu endiga kalenge n'akwata ennyanja ogw'omuti eri ettabi ani alisala nasulanga ku muti ogwo gwennyini namuŋŋoona ogw'omuti ani agusala wabeeyo omulokola agusala yisu eryemu lino ettabi erigenda mu luguudo wabeewoyo omulokola agusala oba bannaddiini wabeeyo omulokola agusala wabeeyo omulokola agusala wabeeyo omulokola agusala abalokole wabeeyo omulokola ow'amaanyi awalampa wabeeyo omulokola ow'amaanyi agusala wabeewo agusale bagusale abasite kanso lwaki guli mu luguudo bagusale oba basajja bagusale pasa agusale wabeewo pasa agusala kati gujja gwa kukuba emotoka ate nagwo tegukaddiwa ate negusuula bikoola mu luguudo walaba ebikoola mu luguudo anti kyembuuza kyembagamba nti abaddugavu beyisi zaabwe bwe baba bazigoberedde tobeepankako kuba the unsolvable issues nti a believer in witchcraft this how witchcraft survive bakwate omulokole eyeyita omulokole nti wamaanyi nnyo bamuteeke mu kamotoka kasite kaaso asale omuti ogwo agusale twagala omulokole agusale wabeewo omulokole agusala teguyiwa bikoola mu luguudo wabeewo omulokole agusala twagala omulokole agusala mulokole kyowamaanyi wano gwe mutenda wabeewo agusala
ajja kutwala yendiga ajja kumala kuwonga andi yiga abizaayo yayogeranga nabyo ne biddayo nga tabikwata ku byokya anti kyenkubuulira this is how when you want to change society in Africa, you must address their witchcraft beliefs. If you want to change nga COVID okumusobola olina okuyimprovinga abasabizi anti nkubuulira nti bwe bamala okulemwa society, this is why the battle, lwaki battle eri between Ogwanga na bano mu ddagala lya COVID. The African believe in their good witchcraft tradition. They survived without the coming of Europeans. Bazalanga bati tewaliwo sajja naye omanyi nti tulina abatemu mu Uganda, mu Baganda tulina kyetuyita okutemula kita buli kya muziki njagala mufuneyo pastor w'amaanyi ennyo agenda agusala etabi eryalisala naye omanyi ekyo yiga yali abizaayo fulendere yabibuuzanga kyebyagala n'abizaayo era yiga yagaggawala lwaki omuntu yenna ayagala tebabikwate byogere. This is how mayembe owamayembe wafunira sente tiyabikwata n'abyogeza mwavuddewa yayo kyabyoki kati yiga yali agamba nti akola ki era waliwo yiga omulala pasa yiga omulala ate yeta agatabizaayo ye yabyokya mumanyi nti bayiga bali babiri bapasa yiga tuli mmanyi ono w'ebbombo anti yaga nti yabyokya oli yabizaayo. Omanyi nti yiga yagenda mu katale k'e Nakasero n'abawa sente naga sente zikola n'aleeta empeta ya yiga nze nkola ku programu ku TV ya yiga abushenga yamweregamu n'amufulumya bweru yiga ayina empeta nga yagikutaddeko bwati kyobulaba nti ekkanisa ate kati nungi nnyo mutabani wayo tagikoze okukamala obukamazi ne TV kabushenga gye yali agala okuba bamufulumya. Abaddugavu witchcraft yaabwe togezanyisa ewaffe mu kyalo nalaba ebintu bibiri. Mama wange bamuzaala byerima ebyerima wali webayita munjeru munjeru lwaki bayitayo munjeru abasamize bayambalanga byeru waliyo amayinja gekola bwe gati naye omuzungu yagenda n'ayingira mu jjinja eryo nga ayagala okulaga nti bo balina ebintu byamaanyi ejjinja lyamugaliramu ennaku ezi omuzungu ejjinja lyamugaliramutegeera ennaku nnya wazze kundabandabira ddala ng'empologoma bagegesa amaaso ne bayiwa poliisi enjeru kuba ejjinja amasasi waapi ejjinja lyegula lyokka naye omuzungu teyasulawo yafa yadduka kyova olaba mbagamba ti lwaki bakadinaali abaasooka ne bannaddeeni mulimu ddungu mulimu kiwanuka kitegeeza kiwanuka mulalo ddungu yaani wamala yaani lwaki bannaddiini bano ab'amaanyi amannya gaabwe gakwatagana ne tradition why were they identified by these missionaries nti buli Emmanuel yafuuka cardinal in many cases. Emmanuel Lugambo, Emmanuel Otunga, Emmanuel Kiwanuka, Emmanuel Wamala. Why? Omwana azaliddwa nga Yesu nakuza mwezi 25. So culture kati mwekibakuba ebigo ku COVID mukimanyi. Ekibakuba ebigo ku COVID nti Africa nze n'omusajja musamize w'amaanyi. President Museveni namubuuza ekibuuzo mu press conference nti ono omukyala bamuyita Lakwena namugamba Your Excellency Lakwena has arrived in the sugarcane plantations near Jinja. What are you planning to do? Why has she made this advance than before? Museveni yangamba nti if Lakwena is using witchcraft, I can assemble 100 witches in a day. Nemunsi ku Museveni yagamba twakolanga emikolo. President Museveni yagenda Southern Sudan ne bamubuusa ente enjeru
Why? Tibwoba gwe waseggala nga buuka ente enjeru teyagibuuka. Museveni aga nti nakolanga emikolo eruweero ne bwe namala ogikola ne baga nti kati ne bwogenda Kampala nga toyina mundu omuwamba naga nti kati mwe mukomaawo bajjajja naye mundu y'omujendekere siyinza kuyingira Kampala nga siinaki kakati weni kakati ffe mu Baganda mulimu omuggo gwa Wannema buli lubale enayina Wannema mulema era bwe temwagala Baganda omwana w'okulemala kufuna kumera muyina omuggo gwa Wannema gwe bamulema gwe muteeka mu lubaale wamu. Do you see mene balema in Buganda? Mulabayo abalema ennyo oba ab'ebigenga abali mu Buganda. Why? It could be because they lack a scientific explanation. Lwaki mu Northern Uganda temuli mu bannamagoye? Waliwo bekona magoye omukyoli. Lwakuba basigendangayo. Era waliwo omukazi yazaala namagoye mwakyoli. Bamukuba emigo naga nti faaza nti omusambo gwe gwamfunisiza obuli. Kati ku kyalo kwaliko faaza agenda okulaba nga abakyoli bamulumbye mu kigo. Gwe muzungu wano ng'ate just namagoye nabagamba faaza yabagamba gwe muzungu. Why don't we have albinos in Northern Uganda? This is scientific. Kyetubuliddwa mu COVID. Ti COVID kakati mutunuulire nze mbatunuulira ne mbagamba nkulabye ogamba abantu nga mumukizanyiramu katemba sente azifunye ayino zeeyambisa bulungi. Why? Ti omuggalo gujja kweyongerayo. That's what I predict. Why? What? COVID akola bwati. Well, you see, for me, I'm a lucky man. Nti ewange nasomesa abaana ewange woteri ibeera mu mmeno. I have lawyers, I have doctors, I have social wound, I have chi. Me I educate people with a purpose. Mutano batabani bange badokita bamngambi nti ovuma Dr. Diana nti yakoze artificial wound. Nibanga nti Dr. Diana yatamanyi kunnyonnyola. COVID atuuka ku climax yekola yekka at hit point natta abantu naddayo ku zero era ajja kudda kati bwogenda malwaliro gonna ebitanda bikalu ebiki bikalu. Why? Agenda kuboyiringa ate kyobola Besigye agaye nti eriyo feeza ey'okumeka nze nasooka okyogera Besigye awulira bino ti if we don't plan because Besigye want to make himself relevant ye yawa government amagezi to lock down kakati ayagala okudda era egeni ali esente ez'okubiri izinakyo waliwo akatabo bakayita Treasure Island bakwata omusajja omuzungu bali bagenda mutta omuzungu n'abagamba nti enkya there will be an eclipse enjuba egenda kulwana n'omwezi nekibeerawo bamuta bagala mugezi nnyo. We don't get anything from Dr. Besigye or any other person because we know that the trend, my children are doctors told me that COVID has a climax. Abimba yekka natta abantu nakka. The only solution is vaccination. Only solution, a permanent solution to COVID is vaccination. Why? This is why IMF and World Bank are lending money to countries. Kubanga COVID yakola bwati. One, you test. Liba bagamba emitwalo 15. Can another person have emitwalo 15? Kakati otulina wa sente ntono mitwalo 8. Kati ate bwe bakuba eddagala lya COVID. Kubanga COVID akabuka COVID ke bakubamu. Or you already have COVID ofa bufi. So inasoka kwekebeza. You must check yourself before kakati n'ekyokubiri ebyuma bya Uganda biri fake. Bichya. Anti bayinza okugamba nabagamba ti if you want to fight COVID muyina okukola emirundi eki. Esatu. 1. Amajje gayingirewo. The president must treat this disease as an invasion, a foreign invasion. Abachina kye bakola.
akawuka bakazingazinga nga tebannakola naddagala. The Chinese went as far as printing a new currency. That's why mirundi I always have new currency. Tumali mundabiko ne sente nkadde. Kayitiramu. Munkadde. Anti katambula. Wano kutebo wekali. But singa Museveni never proper science bali soze kubuulira bantu. Nti bwogera mu toy sanitize. As you pick the toilet paper sanitize. Babanja baba kutebo. Abaana ewaka bakwata ku minyolo. Twalikyusiza n'eminyolo nga bamaze otubuulira nti ku meto katambula katya. If you have a metallic munyolo kamalawo saawa meka or you move nga nze bwenkola ntambula na kano kona viru nze namulwanirira era magoola mpa kati agenda kumpangabira n'abantu okwata ku munyolo ngo sanitize as you use the toilet and water also sanitize. If you count in money oli azikuwadde after getting this money sanitize. Kakati the COVID solution yeriaji eriwa test before they vaccinate you they must test you. Kati we have a problem of credibility. This is why I told you timwali sosegera mu parliament to make it to amend the Health Act nti oli akuba bantu mazzi abye ettagala lya COVID. This should be different. Myaka 10 tewali fine. Kakati bana babye ettagala lya COVID bagenda bacharginga wati ordinary safety bufere asobola bufere. But how many people is he killing? Bali bade batekebwa kalaba oyo and mumala kuchusa teka COVID you have to approach it one. Let the country must realize that this is a foreign invasion. Nga China bwe yakola. China yategeera ti akawuka kano kaze kutta economy yaffe. How can the Communist Party fold its hands? Can we profit in it? Economy ya China egenda kufa kubanga katandike na China abantu bajja kudduka. China yakazinga nga tuwanako kuna ndakala. This is the approach. Any leader must accept that COVID is a foreign invasion. Sikantu tikabulijjo. COVID is very unique and very expensive to treat. One, you must get a mitwalo 10 back testing. All of those people who have been vaccinated without testing, baffled. Ekitegeeza you must do what? Test. But you must amend the law, the Health Act. Anybody who gives a person false test results, myaka 10, no fine. Ate n'abalamuzi ne mbasomesa ti Bush yalwana n'abalamuzi b'omu America ng'ayogera terrorism tebamutegeera. N'ateekawo n'amakobera mu Eastern Europe. But bwe bakuba Twin Towers, you think sai ete yategeera tebagenda kuba Twin Towers. Enzo kuba yategeera. Yategeera. Did Bush saka anybody? President wa America George Bush bwe bakuba Twin Towers ne Pentagon nani talina gwe yagoba. It was a planned thing by the US to tuyigiriza abantu bano. Kafero yaganti nze sinza kudya muzukulu wange ne mudusa ttaala njisembeza busembeza nakwatako nebo chataddamu jaja ma ko ansoka ku nsi goje mboli ma nze nekitegeera dda. Kakati nkugamba you must amend the Health Act and have tough rules. That's one. You test and then kubanga katwebuuze abantu bangi bali scared kuba ba testing ate bafudde manya bebagwema bafu nze nagamba sijja kugemebwa. Why? How can an important man acquire gonorrhea? Kati ojja wane waffe watyanga omujje wano bwe munaaba bagemenze n'afuna ntambula na kano kati weekwasiza kufe kubanga ffe tuli bageme. Omusajja omufu asobola okufuna enziku nga yagijeewa. Omukazi atakyakona kagere n'afuna olubuto aba yalujeewa. Yes. Kakati nze mwekaba bageme kubanga nze nina kliniki ewange nina abaana ba dokita neggulu bankebedde bajja ne bakimu omusayi ne bagukebera nze sirida nnaku 14 kubanga nkugambye ti nze ewange nina woteeri buli gundi yonna njifuna. That's one. Kakati two,
bwe muba gwe nakakyoli mukazi muyina omwana omulwadde mumutwala mu ddwale oyinza okwalolinga ne baabwe anera naavuga emmotoka yavuga enze mbere ku mwana yes kakati oba tufunye omusajja owanga ng'akoze eddagala baliyitane why do you go to court why do you go to court Covidex why do you go to court kakati Museveni bwe yali atandika university y'Embalala yagamba ntandise Mbalala University of Science and Technology Museveni nga kyayagala tuleme kulirayinga ku bazungu. This is the product of Mbalala nti baloko research Mbalala would be different, would be treated differently. Mbalala yali badde tali mu Ministry of Education. Mbalala yali badde under Ministry of Science and Technology because its purpose, what's the purpose of Mbalala University? Mbalala University is to help us to research. All the unique cases will be referred to Mbalala. Mbalala yali badde chi? Mbalala wouldn't be under Ministry of Education because Museveni put up Mbalala University for scientific research. Museveni lukusifa. Kakati mwiche mutamanyi. To the battle ogwanga bayinza n'omutta. Nze simanyi simu ye nali mubuulidde. Ti ogwanga dduka. Nga baani abamutta. Bana abaagala mbagambye tuyina quality chemicals ye factory ekola eddagala lya sirimu eryali viyetinga sirimu mu Uganda. Have you seen the Ministry of Health moving there? Waliwo yali lumbi kubanga we don't kwalo. Genda yebifaananyi olabe ekyaddayana. Genda eyo olabe ekyo ekyachinja oba gyekiri. This is a company where every leader who comes in this country, Museveni yamutwalayo, is the best. Era good luck, the president of Nigeria, Yabagamba, are found in Africa, a very unique Yayogera parliament in Nigeria. There is a company, a factory private company in Uganda, a Dagarabadi Jaku Sipula. Sipula is the motherboard. Omuyindi akulia Sipula, Yajja wanukulaba Museveni. Indakase nansanga otudde ngantudde nanga what do you do here? What is your role here? Nimuganda am the spokesperson of the president. Do you get time to talk to him? Because obviously tell him he's the only African leader who has heard me for 2 hours without seeing him. Bamutudde bamtaddawo katebe iko katebe era president bwe yajja yabagoba bamugamba twagala pound $2.6 nga government yezituwa naye nga nze bwe nali ntuddeawo waliwo baminisita babiri omu yali mukula owa health munasijja mwogera omenye nti mukula amanyi olunyankole kakati ne batuula awo mukula ne munne ne bagaa nti ekampu tulina gikuba ya Dr. Bukenyi Kozi Katongole owa quality chemicals ey'ogumulaba mama we munyankole naye olunyankole akola ki? Aliwulira bano bye boogera. Museveni agenda okujja n'abagoba kandi Museveni bw'abagoba nze ne ngenda nkolise chemicals nga tebandegiteekawo negenda bakatongole ne mbagamba the mistake you made kugamba Museveni abawe miliyoni 28 za pounds alabye ababbi bangi. Go back to him and ask for a guarantee to buy your drugs. Ningamba gundi. Amelia Chambard. These people came back. That's why the factory is there. Mukula ne munne gwe sijja kwogera. Bali bakubye factory. Naye omanyi nti ate mukula yasinza ogifunamu atunda eddagala Kenya. Kakati ono ogwanga. Why should we fight over ogwanga? And Uganda is a silent. If there is kati oyo omusajja product ya Museveni tasobola mu protectinga. Museveni bwe yajja wano yagamba nti mukwate enanasi mukwate buli kimu mu biwe Gaddafi. Butter trade. There was a minister of butter trade called Hegenyi when Museveni came. The only thing that he could not butter was land. Why? Naye Tanzania yali egenda otuguza gundi transformers
bachi preventing. They wanted the dollar. Iran negamba nti banna dollar egwa bweddayo amafuta gangatunda mu euro yeri stable. Abamerika bagatekako boycott. Ne China negamba Iran nti fo bwe yagala tukuza amafuta mu yuan ye yafu ebintu bigule. Ne India nekiga ntukaguze mu euro kakatugeze. What do we want? When I see people fighting over COVID-19, no, Museveni must tikigenda na mukoti bano tebagala COVID-19 akole. If you want to expose this man called Ogwanga, mumuwaba abalwadde 10 abajjanja bibikolechi, because this is practical. Mumawanga agamu agabazungu you get volunteers. Line eddagala lyonna kakati mukamba bulize eddagala mwali je China mulete eddagala mu China nze sibagana, but I express my mind. I want somebody to give me an explanation why when the COVID struck in China they targeted the blacks. How can I, a black man like me, accept the drugs from China? Let the Chinese tell us why did they target blacks? Lwacha akabuka ka COVID bwekala bike China they targeted the blacks. And unless somebody gives me an answer from the Chinese embassy or an expert, I cannot test Chinese drugs. Why did they? Temwabala bangabako abaduka. Temwabala abaduka penebekweka mahotel. Some countries like Kenya sent their planes to bring Africans back. How can I accept the Chinese drug when the Chinese just yesterday were chasing blacks? Caesar dikwatako. Iliaba China city kwatako. Unless the Chinese leaders tell us why at the immediate after COVID struck they targeted blacks by Chituburi. Let the Chinese tell us. Why did you target the? If you targeted the blacks, you had a reason. Every decision is possible. In my opinion, I believe China bategera. This was an importation from America. It was brought there to China by a black American. Why did they target us? Why did the Chinese target us?